Omukolo gw'okuziika munnaddiipi John Ssebaana Kizito empande mu disitulikiti y'eLuweero gutandise na kusabira omwoyo gw'omugenzi okwetabiddwamu abakungu okuva mu gavumenti ya wakati ey'Emmengo abagagga baakwagalana n'abantu bangi. Okusaba kuno kutandise ku ssaawa 5 ez'okumakya kulembeddwamu omulabirizi w'obulabirizi bw'eLuweero eri Daddy Nsubuga ne bannaddiini abalala. Mu kubuulira omulabirizi alabudde abavubuka abagagga abagenda bamansa ssente n'omwenge mu ntaana. Nga kuwadde obugagga teweekulumiza teweekulumbaza, waliwo ebyokulabirako bye tutandise okulaba naddala nga tubirabira mu abo Katonda abawadde obugagga abeeyita abagagga abato. Mukama ababeere mulabire ku bagagga nga muzeeyi Ssebaana. Kyokka omukolo guno bannabyabufuzi bagufudde kadaala nga buli akwata akazindaala ayogera ekyamuluma edda. Sali senti njogedde nga awuna remota fila aliwa nobwe mpulira agamba njayagala emyaka komo ku myaka nagyo live mu ssemateeka si ekyo akyogera si otafiire mukozi w'oyo ow'obuyinza. Ssemateeka afuga eggwanga lino ye mundu lwe lutalo lusalidde tufuga tafenna eggwanga lidde mu mikono gya bannayuganda. Mpulira abamu bagamba besigye bakulembera olutabalo ne bikulema oba binne emyezi enzikiriza tufuneyo omulala olwo lwe lutalo lwe tulina okulwana lwe lutalo lwe tulina okuwangula lwe tubanga ne tulaba kuluwangula bino byonna ebirala byakolo na biseera. Kimanyi oba temunnabakiraba abakadde babbe eggwanga lyetaaga okununulwa kati era bagamba the best students are the best students of history. Nsaba mukirabe ti mu kiseera kino oboolyawo mwetaaga okukwata mikono gyammwe bendera z'ebibiina, bendera z'amawanga ne bendera z'amadiini naye nga ku mitima gyammwe kuliko bendera ya Uganda. Mutabani w'omugenzi Joseph Mubiru Kizito ku lw'abanyina n'abazzukulu yeebaziza gavumenti ya wakati n'obwakabaka bwa Buganda n'abantu abalala ababaweredde okuba kitaawe bwe yava mu bulamu bw'ensi eno. Taata waffe aziikiddwe mu kitiibwa ekitongole eky'eggwanga lino. Ekintu ekyo kikulu nnyo mu kumusiima emirimu gy'akoleredde Uganda n'olukalu olwa Afrika. Njagala nnyo n'okwebaza Ssaabasajja Kabaka. Ssaabasajja yasiima n'ayitako mu ddwaliro Nakasero Hospital n'amulambula. Ye pulezidenti w'ekibiina kya SDP Mike Mabike agambye nti omugenzi yaleka amulamidde okugatta ebiwayi byonna ebiza bimerukawo mu kibiina kya DP. N'agamba Mabike nkwagala okukola ekigambo kimu kyonna kuŋŋaanya banno bonna mu ddemu. Era ensonga eyo nagitandikako dda nasanga maami mawo nayogera naye mbadde nvuzaayo okusisinkana maami Lukwago na mukyala Nambooze. Political will ya Dr. Ssebaana nja kugituukiriza. Nobert Mao nga yesenkagale w'ekibiina kya DP omugenzi kye yakulemberako akiikidde bakulembeze banne ensingo olw'okulaga empisa ensiwufu mu kusabira omugenzi olwo n'alambika engeri abantu gye baali badde beeyisaamu ku mikolo egiriko abantu ab'ebitiibwa. Osanga Katikkiro atudde pulezidenti w'ekibiina n'abagenyi be batudde obwo bwe budde otubola bandi bwe bukusaanidde okuyingirawo okola amawulire. Ye Katikkiro Charles Peter Mayiga akutidde abakulembeze okuba n'ensa n'okuba abagumiikiriza eri ebibakolebwako olwe banaasobola okuweereza abantu. Obukulembeze kitegeeza kugumiikiriza kubanga mubukulembeze mubaamu ebizibu. Abakulembeze abanaategeera Uganda nze mpulooza kwange n'okugitereeza balina okussa ekitiibwa eyo gye bava
Yo government ya wakati ya badde chikiridwa minister avunanyizibwa ku ssemateeka Jeno Kahindo tafira ategezeza abakungubazi nti ekyokukyusa ssemateeka kiva ku mateeka agaakolebwa mu biseera bya besigye bwe yali akyakolera government ya NRM n'abalala era n'asaba abantu obutamunyigira kuba ekyokukyusa ssemateeka kyakusalibwawo ababaka ba paalamenti. Oluvannyuma abasirikale basitudde omulambo okugutwala ku ntaana kyokka ng'omukolo ogutaataganyiziddwa ekiro ky'enkuba yadde nga tekibalemesezza kugenda mu maaso. Oluvannyuma omubiri gw'omugenzi gugalamiziddwa mu nnyumba ye ey'olubeerera nga bamukubidde amasasi 36 okumuziika mu kitiibwa. Apiga risasi tatu. Juu ya muri ya komanda. Risasi ya kwanza, piga. Sulaiman, Mutebi, Godffrey, Katongole ne Ashiraf, Kasirye, bebakusakide guli ebino ku Bukedde TV.